okumanya ebiriko tambula n'abaliko enzige ebuuka nanzige olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya Yoshitech Services bw'ova ku bano ogenda kuwangatto Yoshitech Services be baliko oyagala kukuzimbira website oba application olina ekyakubulako mu system ya kompyuta yo bano babinoonya ne babikomyawo oba kyewandiise data recovery tebakoma okwo Yoshitech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya intaneti kiyite cyber security services era nga bakanika ne computers bano nakugambye bannakinku mu technology era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne tekinologiya tukwaniriza oyagala cloud services network services oba software development naawe beekwate basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church bakubireko ku noti 7 noti 5 519 715 oba noti 787 996 667 Yoshitech Services empowered by innovation. Obulamu bunyuma, obulamu buwooma. Ekyo tekiriiko awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu agugi mazima wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu gwe wamma ne tulemu okweyagala JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu ebimmonde ku matu enkovu ezizimbye oba nsundo byonna tubibuzaawo ate nno tetukoma okwo era tujjanjaba ulcers sukaali pressure n'endwadde endala nnyingi abatawanyizibwa mu nsonga z'omu kisenge nammwe tetubalekeredde tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obucaafu bwonna mu mubiri olwo JS Immune Booster ne lizimba obutafaali mu mubiri linyweko weetangira okulwalalwala ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde basebo ne bannyabo balamusizaako mu linnya lya mukama waffe Yesu yenze musawo John Sewanyana wano ku JS Medical Hubs njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo byolya ku sowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde jjukira nti ffe we tujjanjaba ensibuko tujjanjaba cause tetujjanjaba symptoms tukuyita jangu ojjanjabwa endwadde yo wano ku JS Medical Hubs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center oba tufune ku simu zino wammanga noti 7 noti 6 367 362 oba noti 772 999 noti 29 JS Medical Hubs for health and skin solutions. Mukama afa omulungi yeebazibwe nebaza Katonda olw'olunaku olwaleero musinza mugulumiza olw'okwagala kwe olw'ekisa kye Katonda affe atukoze obulungi obutagambika Katonda oyo atukuuma mu butuufu obulamu Katonda bw'atuwa kya muwendo nnyo era ky'amaanyi amannya mpitibwa Irene nebaza Katonda olwa opportunity eno empeereddwa olunaku olwaleero nina message gyenjagala ogabanako nammwe tomanya eyinza okubeerako obulamu bw'omuntu omu bwekyusa eyinza okubeerako omuntu eyo gwekwatako Mukama waffe omulungi yeebazibwe katusooke tusabeko nga tugendako mu kigambo kyaffe Katonda ayinza byonna Mukama taata tugulumiza erinnya lyo Mukama tukimanyi taata tetutuukiridde mu maaso go Mukama naye Mukama kabaka omulungi ssebo longoosa emitima gyaffe longoosa emmeme zaffe Mukama Katonda affe otulokole tusobole Mukama okutuuka eyo gy'oli kabaka w'abakabaka omulungi ssebo tugulumiza ennyo taata tusinza erinnya lyo mu Kristo Yesu Mukama waffe amiina Mukama waffe omulungi yeebazibwe mwena abampuliriza olunaku olwaleero ndeese message eno embadde ku mutima nene njagala ngigabaneko nammwe nti Mukama Katonda ayagala abantu bonna bategeere Katonda bakyuke bamanye amazima tekubanga amazima tugalaba ne twefuula abatagalaba Mukama waffe omugibazibwe waliwo embeera nnyingi nnyo mu bulamu bw'ensi eno ng'abantu balaba naye nga beefuula abatalaba Mukama waffe omulungi yeebazibwe naye nze kyenzize olwaleero okugabanako naawe nti Mukama Katonda ayagala gwe
alokose n'otegeera Katonda n'obeerako ky'owangula Mukama Katonda naye ayagala obeereko b'osabira basobole okukyuka bave mu kibi. Ky'obadde okimanye mulokole munnange nti tolina abantu bangi nnyo ng'alwana n'ekibi. Mu butuufu ng'alwana nga sigamba nti nno kyakola akyagala naye nga ddala mu butuufu naye yeerabiraawo ng'akikoze nga yeerabiraawo. Kakati nze ayogera naawe essaawa zino nalwana n'ekigambo ekiyitibwa obwenzi, nalwana nakyo naye mu butuufu nga ntuuka n'endayira ne ŋŋamba Mukama ku luno sidda mu bwenzi. Obutabalimba nze natuuka ekiseera nze nga kyemmanyi ndowooza nali ndwadde nga nfunye obulwadde kubanga n'abasajja be nali nkozesa baali bangi, abasajja baali bangi ng'olaba n'ebitategeerekeka ebisajjasajja nga n'omuntu kyatasobola afuna appetite naye nga gw'okyagala omala kuvaayo ne wejjusa n'ogamba kale bannange oba kino nkoze kyaki kale na kino kinneebaseeko. Abalwadde n'abatali balwadde bonna nabakozesa. Sijjukira olunaku lwali lumu nagenda mu tenti z'abano abantu abajjako omusaayi abo aba blood donation ne ŋŋamba ku luno kanneeweeyo neekebere. Naye we bankebera omusawo nendaba ng'abantu abawa ne banziza ebbali okumala akaseera kubanze nalaba abantu abaali nga tebalina bulwadde bagenda nga bugenzi wali kubanga okujjako omusaayi okudonatinga ebiseera ebisinga obungi basooka kucekinga. Naye nagenda babantuuzizza eri mu katebe nga balina omusawo gwe bandagiridde ndowooza ajje ankansolinge. Naye embeera gye nali mpitamu ng'andabira ddala kubanga olwedde nali nasomako sayinizi zonna eza siriimu nga nzimanyi nga buli kaseera mba mulwadde n'omusana ne bwe guba mungi gutya nze nga mba mu sweta omutwe nga guba gunnuma nnyo buli kaseera mba nkaaba omutwe ekifuba nga siwona kifuba naye nga bwe mbagambye nti najja nwana nga mpulira njagala kulekeraawo obwenzi naye nga buganye nalwana n'ekintu n'ekyo okumala ebbanga naye nga nkugamba kino nti nga n'abazadde oba emikwano oba ab'eŋŋanda tebamanyi mbeera gye mpitamu. Njogera kino abantu bangi nnyo bali eyo ng'ayita mu mbeera gye nali mpitamu ng'agiyitamu bwe buba bubbi nga buganye mu butuufu ng'abba n'ebitalina makulu nga mu butuufu agamba ku luno sidda muli agenda okwekanga ng'era bamukutte ng'agenda naye nga naye alwanye nakyo ng'alwanye nze nalwana nenwana naye nga kuno ngamba kuno siddayo oba kusiiba njala oba kyo baki naye ogenda okulira omuntu nga gamba naye mukwano nkwagala nga lwakugambye lwennyini omwegatta naye nga naawe ogenda okwejjuukiza nogakale mukama nsonyiwa mukama nsaasira nga yandi ku mimwa naye nga ekibi nga mmaze okukikola. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Kankubuulire naawe osobola okubeerako bw'okyusa obanga wawangula naawe osobola okubeerako obulamu bw'abantu bw'okyusa kubanga nze nsuubira nti essaala z'abantu abasaba eyo zirabika ze zankyusa. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Naye mba nga sikyalina kye ndowooza naddala ku kyabasajja nga sikyalina. Kaakati abantu bangi nnyo bali mu mbeera bw'etyo mutuufu ng'alwanye embeera eganye akoze buli kimu n'agamba ku luno siddamu kubba. Ebibi bingi eby'enjawulo. Nina mukwano gwange mulenzi yali ambuulirako n'agamba nti yalwana nnyo n'ekintu ky'okunywa omwenge nga ye bw'afuna ebizibu solution yakunywa ng'anywa ne yeeyonoonera mu ngoye ne basitula ne bakasuka ku kkubo ng'anywa ne bamusanga ku kkubo naye olw'embeera gye yali ayitamu nga yenga omuntu naye yalwana n'ekintu n'agamba ku luno siddayo naye ng'era agenda okwekanga ng'ali mu bbaala agenda okwekanga ng'agamba ku luno kino ekizibu kisaana mu bbaala naye ng'agezezaako embeera nnyingi nnyo nga ziganye naye nebaza Katonda nti naye yamala n'akiwangula. Naye Mukama Katonda kiki kyatwagaza gwategedde Katonda gwomulokola ategedde Mukama Katonda ayagala obeereko naawe beweegayirirako abantu bakyuke basobole okuva mu kibi. Mukama waffe omulungi kubanga ffe Bayibuli tugamba nti Mukama Katonda tasanyukira kufa kwa mwonoonyi
era tolabanga oli ng'ayonoona n'osanyuka n'ogamba bebamanyi abo bebamanyi abo bageyeena nedda mukwano tukyogeranga ekyo wabula Mukama Katonda ayagala ofukamire ogwe mu maaso ku lw'abantu abo kubanga gwe oyinza okuba nga gwe wavaayo mu kika kyammwe n'olokoka naye tekitegeeza nti abewamu bonna baalokoka so buli we twegayirira nabo bennyini bakyuka Mukama waffe omulungi yeebazibwe kuba kakati nze mu kika kyaffe si balokole era bo n'abalokole babayita n'abassiru era wovaayo n'ogamba nti oli mulokole balaba nga oli musiru kubanga bo bantu babbaala basira mu mabbaala kwenywera myenge kwevumaavuma kuloga ebyo bye bakoleramu so kati buli we twegayirira ku lw'abantu ogenda okulabanga n'ekika kyammwe kyennyini kitereera abantu abali batamanyi Katonda nga batandika okugulumiza Katonda nga buli omu atandika okugamba munange jangu ombuulire gwe wakola otya okuwangula kino gwe wakola otya okukola bw'oti so ekyo bwe kityo bw'ogenda okulaba nga ensi ekyuse kubanga obubi bungi nnyo obukyajja bino bye tulabako twakalabako bitono ddala ku bikyajja ku bintu ebikyajja ebintu ebikyajja bingi nnyo obwonoonefu bukyajja embeera embi ekyajja naye mwana wa Katonda buli we tuyimirira ffe ne twegayirira ku lw'abantu ogenda okulaba nga embeera eyo ekyuka kubanga we tusomako wano mu Yakobo katutandikireko mu Timoseewo ekisooka osobola okuwandiika bino ebyawandiikibwa nawe n'ogenda n'osomako obeera nga obadde oyagala okubisabiramu bisobola okuyamba bulungi nnyo okubisabiramu kubanga Bayibuli etugambye nti mu Timoseewo ekisooka 2 okutandikirawo ddala ku linnya olusooka mpaka olwokuna nti kale ekisooka mu byonna mbabuulirira okwegayiriranga n'okusabanga n'okutabagananga n'okwebazanga ebikolwa bikolebwenga ku lw'abantu bonna ku lw'abakabaka n'abakulu bonna tulyoke tubeere n'obulamu obutereevu obw'emirembe mu kutya Katonda kwonna ne mu kutendereza ne mu kwegendereza ekyo kye kirungi ekikkirizibwa mu maaso ga Katonda omulokozi waffe Katonda ayagala abantu bonna okulokoka era okutuuka mu kutegeerera ddala amazima Mukama waffe omulungi yeebazibwe ekyo kye kirungi eri Katonda Mukama Katonda akugambe bulungi nnyo nti nno okwegayirira n'okusaba n'okutabagananga ku lw'abantu bonna gw'obeera ovuddeyo n'okyuka beerako be weegayirirako nabo bakyuke beerako be weegayirirako kubanga ekiseera kijja amazima ddala nga waliwo abantu abamu bagenda okubeera nga bakutudde ku mutwe nga bakuvunaanyizibwako si kirungi nnyo okulaba omuntu ng'atambulira mu bubi n'omuleka n'ogamba yamanyi nze kasita nalokoka tolina assurance nti naawe ogenda yingira eggulu Mukama waffe omulungi yeebazibwe naye tomanya wobeerako be weegayirira n'obeerako bw'okyusa n'obeerako bw'oyamba kubanga ekyo kye kirungi Mukama Katonda ky'ayagala Mukama waffe omulungi yeebazibwe ayagala buli muntu yenna ategeere amazima buli muntu yenna akyuke bategeere amazima bave mu bubi bwe batambuliramu kyova olaba ng'etugambye nti ku lw'abakabaka ku lw'abakungu n'abantu bonna ku lw'emirembe mazima ddala kankubye mu nsi oba kati ngenda geza ku Uganda yaffe newe tunaalonda pulezidenti nga buli lunaku atuwa ssente z'okulya buli lunaku nga tulya nkoko nga tulya nnyama tulya biki ng'ensi tetugisabidde kutereera tumala biseera tegenda kufuna mirembe era abantu be bagamba nti era obukulembeze tulina okukyusa kankubuulire gwe olina okukyuka kubanga gwe obukulembeze butandikira ku gwe tebutandikira ku pulezidenti waffe obukulembeze ye gwe kennyini gavumenti etandikira ku gwe naye gwe oba teweetereza nga toteredde golowooza gavumenti yegenda kutereera nedda Mukama waffe omulungi yeebazibwe tewali mirembe gigenda kubeerawo kubanga kankubuulire Katonda awala n'ekibi buli we tutambulira mu bubi mu nsi yaffe kati ngezezza Uganda mu nsi yaffe tewali bulungi n'obumu bugenda kubeera mu nsi era tugenda kubeera mu ebyo mu kuyombagana mu kulwanagana mu kukola buli kimu
naye nga twagala emirembe mu nsi nga twagala emirembe mu bulamu bw'ensi eno tulina kwegayira ku lw'abantu bonna bakyuke. Solution mu nsi yaffe Uganda si yakukyusa mukulembeze. Kale ovuwa eki nakyo abasinga obungi bakyagala kubanga munnange abantu baagala enkyukakyuka. Naye enkyukakyuka etandikira ku ggwe nga ggwe omuntu. Kwetandikira Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Etandikira ku ggwe. Tosobola kungamba nti olina empisa embi. Olina obutali butuukirivu bw'otambuliramu. Otambulira mu bubi ate obulungi bukufuge. Tekisoboka. Woba otambulira mu bubi suubira bibi. Woba otambulira mu bulungi era suubira birungi. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Era Bayibuli neeyongera netugamba bulungi nnyo mu Yakobo 5:15 olunyiriri 16 mpaka 17 nti kale mwatuliganenga ebibi byammwe mwekka na mwekka musabiriganenga mulyoke muwone. Okusaba kw'omuntu omutuukirivu kuyinza nnyo okulokola kwakwo. Mukama waffe omulungi yeebazibwe nti Eriya yali muntu eyakwatibwa byonna ngaffe n'asaba nnyo enkuba erimu okutonnya, enkuba n'etatonnya ku nsi okumala emyaka 3 n'emyezi 6. Nti okusaba okukwoggwe omutuukirivu kuyinza nnyo okulokola abantu abalala. Kuyinza nnyo okulokola abantu abalala. Kino kyenkugambye nti nno buli we weetereeza ne weetereeza ogenda okulaba nga naawe osobola okubeerako b'otereeza. Tosobola kubanga wakyama ng'oli mu kkubo kyamu ate gwe n'olagirira abantu nti mugende muline ekkubo eggolokofu. Tosobola. Wazikirira oli mu kizikiza ate gwe olagirira abantu omusana. Tekisoboka. Kitegeeza naawe era gy'obatwala era obatwala mu kuzikirira. Kyobola Bayibuli tugambe bulungi nnyo nti nno okwegayira kw'omutuukirivu kuyinza nnyo okulokola. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Obulamu bunyuma, obulamu buwooma. Ekyo tekiriiko awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu agugi mazima. Wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu gwe wamma ne tulema okweyagala. JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto, tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu, ebimmonde ku matu, enkovu ezizimbye oba nsundo, byonna tubibuzaawo. Ate nno tetukoma okwo era tujjanjaba ulcers, sukaali, pressure n'endwadde endala nnyingi. Abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde. Tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obucaafu bwonna mu mubiri. Olwo JS Immune Booster ne lizimba obutafaali mu mubiri. Linyweko weetangira okulwalalwala. Ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde. Bassebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yenze Musawo John Ssewannyana wano ku JS Medical Hubs. Njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo. Byolya ku sowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde. Tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde. Jjukira nti ffe we tujjanjaba ensibuko, tujjanjaba cause, tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwa endwadde yo wano ku JS Medical Hubs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center oba tufune ku ssimu zino wammanga noti 7 367 362 oba noti 772 999 noti 29. JS Medical Hubs for health and skin solutions. Ng'oyagala okumanya ebiriko tambula n'abaliko. Enzige ebuuka na nzige. Olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya. Yoshtech Services bw'ova ku bano ogenda kuwanga tto. Yoshtech Services be baliko. Oyagala kukuzimbira website oba application olina ekyakubulako mu system ya kompyuta yo. Bano babinoonya ne babikomyawo oba kyewandiise data recovery. Tebakoma okwo. Yoshtech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya internet.
internet. Kiyite Cyber Security Services era nga bakanika ne computers. Bano nakugambye bannakinku mu technology era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne technology tukwaniriza. Oyagala cloud services, network services oba software development, naawe beekwate. Basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church. Bakubireko ku noti 7 noti 5 519 715 oba noti 787 996 667. Yosh Tech Services, empowered by innovation. Era Bayibuli nayo nga tugamba bulungi ne mu Bagalatiya 6 wotandikirawo ku lunyiriri olusooka nti abooluganda omuntu bw'alabibwanga nga ayonoona mu mmwe ab'omwoyo mulongoose ali bw'atyo mu mwoyo ogw'obuwombeefu nga mwekuuma mwekka naye aleme okukemebwa. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Mubeereganenga emigugu mwekka na mwekka mutuukirizenga bwe mutyo etteeka lya Kristo, kubanga omuntu bwe yeerowooza okubanga ekintu naye nga si kintu nga yeerimbarimba. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Omuntu ng'omusanze ayonoona oba ng'okimanyi bulungi nti omuntu ayonoona, olina mukwano gwo gw'otambula naye gw'olwokubanga oli mulokole ye omumanyi mwenzi n'ogamba nze kasita ndi mulokole. Omuntu oyo okuzikirira kwe kukunenyezebwako gwe, kukunenyezebwako kubanga okimanyi bulungi nti atambulira mu butali butuukirivu. Ate nga Bayibuli tugamba bulungi nti Mukama ayagala buli muntu ategeera amazima, bave mu kwonoona, bave mu kukola obutali butuukirivu. Ekyo Mukama Katonda kyasinga okwagala. Akugambye bulungi nnyo nti nno ng'omulaba atambulira mu kwonoona, ng'omuntu omulaba ddala mutuufu atambulira mu kwonoona nga naawe okimanyi abe wammwe balogo naye ng'osobola obbagambako. Maama wayinza okuba nga munnange nga mulogo ng'era okimanyi ku kyalo abantu emmere yaabwe agiremeseza n'okkula n'otamugambako n'osirika, naawe kikutwaliramu. Kankubuulire Bayibuli ekugamba bulungi nti tusitule emigugu, twesitulegana emigugu. Kigenda kunenyezebwako kubanga nze nzijukira bulungi nnyo okwolesebwa kwe nafuna abantu nga tuli mu poto naye ng'abantu baffe tetulabako. Naye ng'era osobola bulungi okutegeera nti gundi simulaba, gundi taliimu, gundi kati ali mu kuzikirira naye nga teri n'omu yandisanyuse kulaba nnyina ng'azikirira oba baganda bo. Sisuubira nti gy'olaga ogenda kufuna essanyu ng'abaana bo bonna baazikirira. Nali mpulira obujulizi bwa Jeremiah ng'agamba nti we yagenda oba emagombe nti abantu be bonna tewali n'omu yali agenze mu ggulu. Tosobola kufuna ssanyu mu mutima nga nnyoko ali mu geyeena ku lw'obulogo. Tosobola kufuna ssanyu mu mutima nga baganda bo bali mu geyeena olw'obwenzi. Kyolw'okuba gwe walokoka ogenda kubeerayo mu ssanyu. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Abantu abo bagenda kunenyezebwako oba ng'obadde olina w'osobola okuyimirira n'obeegayirira gwe mugambe ye yeezikirize nga ye naye ategeere. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Bayibuli neeyongera neetugamba bulungi nnyo mu Amos 7 otandikako ku lunyiriri olwokuna nti bw'atyo Mukama Katonda bwe yagenda, kale laba Mukama Katonda n'ayita abantu okuwakana n'omuliro ne gwokya obuziba obunene era gwandimazeewo n'olukalu. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Nti awo ne ndyoka njogera nti ayi Mukama lekayo nkwegayiridde. Yakobo anaayinza atya okuyimirira kubanga mutono. Awo Mukama ne yejjusa ekyo era n'ekyo tekiribaawo bw'ayogera Mukama. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Nti Bayibuli eno etugamba nti gwe omutuukirivu oba mmwe abeegayirizi Mukama Katonda waba akulonze ne weegayirira ku lw'abantu olw'obubi obutuula mu mawanga. Wano Bayibuli etugambye bulungi nnyo nti nno bw'atyo bw'ayogera Mukama. Mukama nga ensi esaanawo olw'omuliro, ensi esaanawo olw'ebizibu, naye gwe olw'omuntu omutuukirivu osobola bulungi nnyo okwegayirira olw'ensi eyo, osobola bulungi okwegayirira olw'abantu bo,
Mukama Katonda n'abawonya, Mukama Katonda n'atabazikiriza. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Nti Bayibuli netugamba nti awo ne ndyoka njogera nti ayi Mukama lekayo nkwegayiridde kubanga naayinza ntya okuyimirira. Kubanga Yakobo mutono. Awo Mukama ne yejjusa. Mukama yejjusa ku lw'ogwo omutuukirivu. Mukama ne yejjusa n'atasaanyaawo bantu, n'atasaanyaawo banganda zaffe. Ne bakyusa emitima gyabwe, Mukama Katonda n'abakyusa kubanga gwe tolina buyinza bulokola. Naye Mukama Katonda ayinza nnyo okulokola. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Mukama Katonda yalokola. Nti naye bwe tuba nga naffe ffenna tutambulira mu bubi oba nga ffe abategedde amazima tugeesigaliza. Abantu bangi nnyo balina ekyo. Ategedde amazima ye n'ageesigaliza. N'agamba kasita nategeera amazima nze nalaba ekkubo nalaba omusana n'osirikira eyo. N'olaba abantu nga bazikirira olw'obubi. N'olaba abantu nga bazikirira naye ng'olina osobola okubeerako ky'okola. Amazima ddala kigenda kunenyezebwako. Nze nkubuulidde nze nga nze. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Era Bayibuli neeyongera netugamba bulungi nnyo mu Baluumi 7 nti kubanga 14 kubanga tetumanyi ng'amateeka g'omwoyo naye nze ndi wa mubiri. Nanditumiddwa okufugibwa ekibi kubanga ekyo kye nakola sikimanyi. Kubanga njagala kubanga kyenjagala si kyenkola. Kyenjagala si kyenkola. Kubanga obanga sikyagala naye nkikola. Nzikiriza amateeka nga malungi. Kale kaakano sikola kyenjagala wabula ekibi ekituula mu nze. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Abantu bangi nnyo ng'alwanye n'ekibi nga kye mbagambye nti osobola okulwana n'obwenzi nga butuufu toyagala kuddayo kwenda nga toyagala naye ng'era ogenda okukkakkana ng'era zeeyo nga ogenda okwejjuukiriza bagenda okuddamu okulaba bagamba gundi yatugamba tagendayo kudda mu bwenzi naye ate nga zeeyo. Kubanga kyokola oba tokyagala omuntu oyo kyakola aba takyagala. Naye olw'okuba nti nno Bayibuli tugambe bulungi nnyo nti kubanga n'ekyo sikimanyi kubanga njagala kubanga kyenjagala ate si kyenkola ate kyenkyawa kyenkola. N'okyawa obwenzi n'ogamba mbutuufu obwenzi mbukyawa kubanga manyi ngenda kujjayo siriimu naye ate n'osigala ng'ate obutambuliramu. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. N'osigala ng'osigala otambulira mu kibi naye nga naawe tomanyi. Abantu bangi nnyo batambuliramu eyo embeera nga gwe ategedde Katonda gw'olina okuyimirira ku lw'abantu abo. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Nga gw'olina okuyimirira ne weegayirira ku lw'abantu abo ne weegayirira. Mukama Katonda n'akyusa embeera. Mukama Katonda n'akyusa abantu be nti naye obanga kyesaagala kyenkola nzikiriza nga amateeka malungi. Kale kaakano si nze nkikola naye wabula ekibi ekituula mu nze. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. W'obeera ng'oli mwenzi oba tokyasobola kwefuga naye ogwo omwoyo gw'obwenzi gwe gukufuga. Abalina amagezi n'abatalina amagezi bonna bagenda kwebakako. Ogenda kwebaka ku bakazi n'otuuka ogambe banena kino ekikazi nakyo nti kubanga ggwe oba tokyasobola kwefuga wabula ekibi ekiri munda mu ggwe kye kiba kikufuga. Gwe tosobola kwefuga tosobola. Kyobola nga Bayibuli tugambe nnyo nti nno okuyimirira ku lw'abantu abo kubanga essaala gy'osaba erina bangi beekyusa. Erina bangi bejja mu kizikiza ne bateeka mu kitangaala. Erina abantu bangi nnyo beerokola mwanatu ne batayinza kuzikirira. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Kyova olaba nga Bayibuli etugambye bulungi nnyo ne mu Isaaya 5:8 nti yogerera waggulu totya yimusa eddoboozi lyo ng'ekkondeere obuulire abantu okusobya kwabwe n'ennyumba ya Yakobo ebibi byabwe. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Naye boonoona bulijjo era basanyuka okumanya amakubo gange n'eggwanga ne liryoka ery'obutuukirivu ne bataleka kiragiro kya Mukama, kiragiro kya Katonda waabwe. Bansaba ebiragiro eby'obutuukirivu
basanyuka okusemberera Katonda. Abantu bangi nnyo baagala okusemberera Katonda. Era teri atayagala kusemberera Katonda. Naye olw'ekibi ekituula muli munda, kyova olaba ng'abantu tebasobola kusemberera Katonda. Bayibuli ekugamba nnyo nti totya kye ndi mu kukola essaawa zino. Yimusa eddoboozi lyo waggulu, owulire abantu okusobya kwabwe. Woba ng'olina omuntu ng'atambulira mu butali butuukirivu, ng'atambulira mu bubi nga naawe okimanyi bulungi nti bubi, ow'omukwano totya. Mugambe, yogerera waggulu nti abantu bano okusobya, abantu bangi nnyo basabye Katonda ne beebuuza ne bagamba naye Mukama ono atatuddamu Katonda ye yabaaki? Katonda ali kumpi nnyo nga bw'otasuubira. Kyobula nga mu Isaaya 5:5 etugamba nti munoonye Mukama nga bw'akyayinzika okulabika, mumukaabirire nga bw'akyali okumpi. Katonda ali kumpi nnyo nga bw'okiwulira. Naye kankubuulire nti togenda kulaba Katonda ng'otambulira mu kibi. Teri agenda kulaba Katonda ng'atambulira mu kibi. Kyova olanga egambe nti musanyuka nnyo okulaba nga munsemberera, naye ne mutayinza. Tetusobola kusemberera Katonda, tetuyinza kumusemberera kuba olwo olw'ekyo ekibi ekituula munda mu ffe. Oba ng'olina omuntu ng'abadde atambulira mu butali butuukirivu nga naawe okimanyi, mugambe gw'ogenda kuba weetikkuddeko ekibi, ate ne Katonda agenda kulumiriza omuntu oyo munda mu ye, agenda mulumiriza olw'ekyo ekibi. Ogenda okulaba omuntu oyo yali nga naye atandika okyuka mpola mpola. Mukama waffe omunjebazibwe. Naye bw'omulaba ng'alina kyakola n'ogamba nze kasita munnange, nze sibba, nze senda, n'osanga omubbi nga bamukuba nawe n'okuba amayinja. N'osanga omwenzi nga bamuvuma nawe n'otandika okuvuma. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Katonda ebyo si by'ayagala. Katonda ayagala buli muntu ategeera amazima, akyuka ategeere Katonda. Teri Katonda gw'ayagala kondeminga mu bulamu bw'ensi eno. Mukama Katonda ali kumpi nnyo. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Katonda ali kumpi. Naye ekibi kye tutambuliramu tulaba nga Katonda n'ogamba naye nze nsabye nga nsiibi. N'abalokole bangi ng'akyatambulira mu kibi. Mukama waffe omujebazibwe. Waliwo omulokole omu eyatubba ssente zaffe, naye nga pasita n'abba ssente zaffe n'adduka n'agenda, naye nga musumba yabadde atusabisa. Kati omuntu nga bw'atyo bw'omusanga tomutunuulira butunuulizi. Amakomera abantu babatwalayo ne babasiba. Naye kankubuulire Katonda ayagala buli muntu ategeera amazima. Kubanga ne bwe banaamusiba n'afuluma, kyova olanga abamu bakugamba nti wabanga yali mubbi ne bamutwala ne bamusiba, olumufulumya atandikirawo kubba. Waliwo omubbi gwe twasanga baali bamukuba nga bamukubira nno na wange waka, baali bamukuba abbye essimu. Ne bamukuba bamukuba ndoza ng'abulako na katono okufa. Bagenda okumukebera mu waleti nga omanyi abavubuka ab'effujjo ng'alina poliisi bondi, baamutadde ku olwo poliisi bondi ng'eraga nti baamutadde nga 15 omwezi ogw'ekkumi, naye nga baamutadde ku ssaawa 12. Ssaawa zagenda owera 2 ez'ekiro baamukwata bba. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Nga baakamutera n'abasirikale abajja omukwata bagamba ono twakamuwa bondi. Nga baakamuwa bondi. Kati kankubuulire mukwano, amakomera ne bwe banaakutwala ne bw'onookola otya nga ekyo ng'ekibi ekyo ekituula munda mu gwe tekikuvuddeemu. Amakomera gajja kubeerawo, gajja siba abantu, amakomera gajja kujjula, naye nga tewali nkyukakyuka. Obubi nga bweyongera bweyongezi. Obubi bugenda kweyongera nnyo nga bw'obadde tosuubira singa tetukola ekyo kye tuteekeddwa kukola. Amakomera gajja kujjula, banoonye ne bateeka abasibe nga tebalabawo. Kubanga ekibi ekibatuulamu tekyetaaga makomera. Tekyetaaga kutwala mu kkomera, wabula kyetaaga okusumululwa. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Kyobula nga nkugambye nti tosanga mubbi nawe n'okuba. Ekyo ekibi ekimutuulamu bw'okuba muntu, n'ekibi ekibi ekimutuulamu munda tewalina omu asobola kukikuba, kubanga ogenda kumala okumukuba nga yakabba wano agenda abba ewalala. Obwenzi ne bwe banaakukubira ku mukazi wa neyibba bajja kusanga ate kuwa omulala.
bajja kusanga n'ewalala bakusange n'ewalala bakusange n'ewalala naye buli we twegayira ku lw'abantu abo Mukama Katonda n'atula mu mitima gyabwe Katonda agenda kubakyusa ogenda okulaba nga n'amakomera gakala bagambe nti tewakyali guno omwaka tetufunyeeyo babbi naye amakomera wegali era gasiba abamenyi b'amateeka naye wali obumenyi bw'amateeka ng'amazima ddala ne poliisi tesobola kubuhandolinga kubanga omuntu ogenda kumusiba naye ng'ate ekibi ekiri munda mu ye si kyosibye osibye mubiri tosibye mwoyo tusiba mibiri era omuntu ne bagamba amaleyo emyaka 4 omubiri gw'ogambye naye omwoyo guli free nnyo naye omuntu olina kusabira mwoyo gwe ne guba free omuntu oyo n'asobola okutereera omuntu oyo n'asobola okutegeera amazima ogenda okulaba nga eyali abbanga mutufu takyegomba yadde okulaba akanusu k'omuntu nga takyegomba yadde okukwata ku ssente y'omuntu ng'omuntu oyo yali ayenda mu butuufu nga takyegomba nakwambula sikaati ye eri musajja mulala waba musajja nga takyegomba kwambula mukazi yenna okuggyako mukazi we mukama waffe omulungi yeebazibwe n'ekyo kyonna kyonna kituukawo amazima ddala nga tusabiriganye ffe n'osabira munno ne wegayirira ku lw'abalala ne bakyuka n'otabakondeeminga eggwanga okuggwamu obubi amazima ddala nga tusabiriganye ne tusabira bannaffe ne basobola okukyuka ne bava mu mpisa embi ne batambulira mu mpisa z'obwakatonda awo we tugenda okusobola okuwangula awo we tugenda okusobola okumalako ogenda okulaba nga n'ebyali bikumenya nga tebikyakumenya kulwokuba nti eggwanga ligenda kuba literedde bagenda kukubba bagenda kukola buli kimu naye ekibba mubiri gw'ogenda okukuba naye omwoyo gugenda sigala nga mulamu ne wonoogamba nti omutte era kijja kukwata omuntu omulala kisigala kitambula kubanga botta omubiri naye ng'ate omwoyo gulesse mulamu omala biseera tulina kutta kiri ekituula mu mwoyo ne kifuluma mu myoyo gy'abantu ne baleka okulowooza nti nno we tunaasiba ababbi eggwanga ligenda kubeera free terigenda kubeera wabula ekigenda okulifuula free kusabira abantu bakyuke bategeere amazima bamanye Katonda Mukama Katonda atule mu mitima gyabwe yeyo message olwaleero gye njagadde ogabanako naawe kansubire erina kyekoze mu bulamu bwo Mukama Katonda abanjagalire musibe bulungi shalom. Ebyo byowulidde oba ebyogeddwamu episode eno si birowoozo bya Unique Media nga channel awamu n'abagikulira wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu mu kiti kyabwe.